But the president, so kubulira omuntu akufunya atya akusanga wa. So petubera wano emutundu waffe kula ntukola ku nsonga za mweze njawulo abagala okugenda ebweru ngo yita makuba matufu si buli omu yenna nti anaagenda ebweru ne tukakasa nnyo nti ssente zo zotaddemu zisigala zizo ne bwiba byonoonese. Lwaki si buli omu? Muli musebo mintu. Oyinza okutandika process n'ofuna deal. N'ofuna olubuto lw'omusajja. Baddiru. Gwe kankubulire kino. Mwana aveyo mu byalo, bafubutukayo mu byalo. Kampala gwe mulundi oguzo okutuuka, gusoso okutuuka kajja ku byagenda bweru. Amalono teeka yakasende genga atafuna omusajja w'ekirooto kye Kampala. Yo wamuli mu kinga, mula mu banka. Owa boda amulese ku kampani awo, bwe bateeseganya batekyama. Omwana atali kuganza enzira nfumbiddwa Kampala ate nze enzireyo. Nfunye omusajja alina ne TV mu nyumba ontwala bweru. Fwe nga tulabye katemba wano. Ne mu mbeera eyo gwe bwoba ogudde ku musajja w'ebirooto byo. Aline omufaliso n'ekitanda mu nyumba atemusula na Kampala, Uganda. Okitegedde? Bw'oba ogudde ku musajja w'ebirooto byo tolina ky'ofiirwa, ssente ezo zekoddezebwa. Mugende mutandika obuvubuka. Kati namba omuntu afuna ku namba ki? Ankubira ku 075-798-6069. Kalina yaffe yaggwa. Kalina afe yagwe. Ife nga tubana projekti mpitiri mbuli kande. Kali. Uli kwele yagwe daduli kuchidaro. Kati kakati. Omukwano chintu chukulu nyo. Era abantu gubayisa bubi. Kayima bamuchayi. Obulumi bwalina bungi nyo. Era bwamanyi. Yakoze live namba. Nga nyonyola. Lwaki omufilipaini yamuchayi. Nawe nsonga bbiri. Mwazabadde ziwerako. Naye yasoose yagambye mbu bagambye nti mukuzi. Enda nebagamba nti mudduga oli yali ayagala musajja mudduga. Kati kankubuuze. Nalabye Kayima akaabo okumukyawa. Ne Kayima kankubuuze. Kobeere gwe mwennyini oyinza okweyagala. Nakulwaki? Kwata kifaananyi kyo naye weetunuulire. Nga tonna tukaabirira buziga nti baakukyaye. Gwe mwennyini oyinza okweyagala. Nekyo sikitege. Kati kyenkubuulira naye mwennyini weera tolina w'osikiriza. Kuguru kuli kulinga olumuli. Okuguru kukulinga olumuli. Nga mwana w'abandi kye yeetulisizaako bomu. Olumuli mba manyi. Kayima wennyini oli wakunnyonnyola nnyo. Omwana w'abandi adda ate eri nti maama ndeese omwagalwa yono. Wano mu musonyiwe ekimaapu kino kya bulaaka yagezaako ku kizigo yakona bukonyi. Kizigo kyamubola. Bukongovule bumusiwuse ngaki ne mumukkirize yoyo wange. Omwana yabadde mutuufu. Kayima agamba nti mutuufu omukyalo oli tyamuwadde mbwa yamaze yasoose mukozesa. Anti kyenkubuulira kyekino. Omwana mu feesi yalabye nga kituufu ayitawo. Iye mainkano g'ekizigo. Naye okweyambula eno alinga empologoma. Anti kyenkubuulira eno kala zanjawulo eno kala zanjawulo maana gazijja kusobola na byakunnyonnyola nnyo. Musajja yakwata mu kizigo basajja bakwata mu kizigo. Kizigo Kayima kikubodde mukazi ng'ayinza kusigala atya naawe mu mbeera eyo. Wadde manyi ogenda mugumya bugumya afuna omukyala omulala. Eriyo mukyala ayinza kwetulisizaako bomu. Nze nkubuulira bakyakuyowa nnyo. Kyokubiri tomalaako. Omwana w'abendi yandisigadde naga kale wadde totegeerekeka. Wadde ng'oli wakunnyonnyola nnyo kala zo naye kale kansigale naawe kuba munnaayi. Gogo n'akanyanga ekiwato. Naye ekyo ekigambo kikusimattu. Ani si kusimattu kanze otunuulira omuntu n'olaba nti ono kati amalako ono tamalako. N'omanya waagwa. Sente munene nnyo teyeesobola. Tamanya gajjewa, amanya gajjewa. Baana babendi baagala bya basitula mu bbanga mu bwengula. Ng'oleeta oyo nyama nankani. Takukutula okugulu. Pulezidenti osobola amanya muntu amalako oba tamalako. Ati nze nkubuulira kino. Omubiri bwe lugobera erese nnyo. Okulaba oli atunula baaga ha. Kisajja kino. Ndi erese. Malako? Ahaa! Akoona wano.
Mushegera. Na yo kazo kukuru kukuri ngomu tayimbwa ngowe. Ngomari na mwana wani obudde. Mushegera. So, omwana yabadde mutufu kuno nya future. Mulimu nawe ebintu byotwalanga toyinza kubiku baba zadde bo. Mushegera. Omwana mu Philippines muri jaba Philippines maina sente. Yadi nkubulira nzoli ya gampa dayo gera no mwana. Na ngambe chitufu chenyini. Omwana yatunudde mu ngataina bwa bitebya. Ewa. Ewa bwe bazadde ndinde sono mubanji bonna ndinde sono. Ndeso no. Nenga kisoboka omuna Uganda. Nga bajja mubuuza nnyo nti naye ddala basajja bonna. Bonna bonna mu nsi eno n'otuleetera ono omuti gumulinga eyo omutayimbwa omukono gumulinga omutayimbwa. President, omuntu okujja ku social media nga afulumya engeri gy'awuliramu okuva bwe bamukyayi kiba kibi. Anti katika nkubuulire kino teri ajja kumwagala Kayima. Gwe mwennyini naawe mwennyini nnyini we confusing nga toyinza kweyagala. Omuntu w'osalawo libranding ne kati we bakukyayidde bwe batyo mu bweru. Omanyi bwe tugambye nti nfundako n'omubi omweru. Ne mu buddugavu wali. Abaana baali bakulaga baali bakulabya ku ssanyu gwe Kayima. Omukazi wakukyayidde mu bweru. Kayima yatuuse n'okuggyamu engoye ezimu. Ng'awulira mu butuufu taswa akyebeera. Ati kati kye nkubuulira kye kino. Omukazi yagenze n'agamba naye n'abigattagattamu n'agamba ne kati kituufu. Omanyi abakazi batuula ewaka n'agamba kituufu onkwanye mu kkubo. Naye nga sinnakukkiriza kansoke ndabe ku bino ebintu ekkumi ebisooka ku musajja. N'atunuulira omubiri. Musajja alagika mu bantu. Naye ono ate mpalo jugula wali talina sayize mutuukolo yakendeezaamu banga aleeta. Badde manyi kati yayambala medium. Anti kati kye nkubuulira. Omukazi agenda okulaba ku pule nga bwe buno bu newborn. Pule Kayima gy'ayambala yambala y'aba newborn. Babeera baana bawere. Abawere bano. Kayima yambala pule ya newborn. Kigere kimulinga ekizibu alinga. Kati just imagine. Eno mutono nnyo omugere guli gulinga alinga ali mubutu naga kati ono figa ye sina je mutwala genda okutunulira akasente yalwa nnyo bizibu bingi ebimulika ebya famire ye ebyabaani byonna yalina okubimaliriza aga sijja twala musajja wa bizibu katugamedi Kayima ayina funa muna Uganda munne ati kati kankubuulire kino n'abaana Uganda bajja kumulijja kitinga Kayima tayagalika. Kasajja kakale emibiro ke kalinga kakazi ke kali n'olugezigezi. Kekagomola agagambo ke kalumba pulezidenti w'abankuba kye yate omwana kasa yategedde ekyo. Kayima tojja kufuna mubeezi paka ng'onneetondedde. Nze nkubuulira. Okinamu omukono kukoli. Waliwo omwana yankubira essimu naye nti kandika eyo kampalampa. Naye nze nkubuulira mpaka ng'azze ku mavivi n'agamba nti kaluvimika yanja nsonyi wa pulezidenti wange. Olw'okukukomoggolako agagambo omuwumbo. Nze by'okuteeka ku muwumbo. Eby'okuteeka ku muwumbo ekitali ekyo tajja kufuna. Ku bwaguuga. Katugambe kino kintu oyinza okibaamu n'omukono. Oyinza okibaamu n'omukono. Kati nze nkubuulira. Wano waliwo abantu abatoogerekekako gw'olaba bisiraani kukulumba. Ani gwe batoyogerako? Kaluvin Kayanja tokeera nja n'omunywerako walagi. Mugenda ne munywa obwo bubiyabiya bwa mu bwalayise. Olw'okuba baakusasudde omusaala ne weesaasaanyaako 2,000 ne wejja ku mulamwa. Eza wano 2,000 eza Uganda bw'ovuma Kaluvin Kayanja. Kati Kayima atandise. Atandise. Omuwala oyo advice gy'omuwa. Kati kankubuulira omuwala yeebale kwebeereramu. Yebale kweberera mulimu omuntu atatwalika ku buko nga wakunnyonnyola nnyo ogenda omuwandiiseeko n'ebigambo. Awo nkuba kyeweye. Mulaba mpale kwenyeenya nnyo naye omugulu mweguli. Awo nkuba kyeweye buliza. Pulezidenti yetaagambweko. Kati kye nkubuulira kye kino genda n'ebisiraani ffe twaonointingibwa Katonda. Obukulembeze si kintu kyangu. Tova eri kwelegalega mu pulezidenti kati omukazi yagenze. Nze nkubuulira. Naye kati kya makulu nnyo okufunira omukazi ku kyeyunga ye bwe yabadde. Kayima tugenda kumufuna n'omuwala omulalo w'ebizibu munne. Bawala mwebalinga ebizigo byababoola. Ng'omuzigo gubabodde. Beruse nankani yali awo tategeerekeka bakadde banne. Omuwala yagenze okulaba ng'abigattagattamu tabifuna. Mifaananyi alabika ng'omuwala omuvubuka omuto. Egenda okulaba bwati mukadde bikulu balimba emyaka. Genda okwetegereza enkola y'ebintu byenga ya 68. Ebimu ku byasinze omuloma.
ye muwala okumala okumanyanga bwe yakula ali namala namu teyalabye teyalabye mu value go lugendo lwa sawa nambo otambudde obutikitiki mubi otambudde obutikitiki mubi information inajikuwa abana bayina che banonya ji walwa kugamba ati oyo kayima bagalafa bakute mmere hadi zeche kumulira na ye goli yao na ye mwenyini teweso wola ngogata kukola minimu ja muntu molala nategere de unti ajaku ya gambi vyako lakata chavite gira bagena kumule muta vite gira ngabwe ya vite gira dibi yomukwano biveko kayima yomukwano biveko teri mwana wabendi ya inza kono nilako vude gumakola sente zo sigala kasabuni kukwe berao kwa hata mchizigo weje kumulamu wanyo wabu engebo uberao wensibu wecho kwe ino kutuwala ushtekedi tozanyi na kubana baba ntuba malida vude kayima mtu wa ino mtu omulimu tu weza kumudu discourage inga butaba na mchala ati katichenko vude kache mchala mkoze sechi yeye nyini kayima alinga mchala. Abula kuchi mucha kusiba hata kusiba mviri wakati wazikiri za wakorela. Abula kuchi mucha kusiba mviri kubana akameza ya tani kadoku kasaba. Mukazi ya kende ya kakao mkwano kamera mkutondo wala mbule. Kamera akafubu kako kaine ntondo toka hita agomu zanyo. Kamera mkutondo wala kekayo mbange chizi mwana agamba warusinja kuhita o kano nyeri andese. Njaga laka kasabu la guzivo. Singa kayima adamu na wako ataki na wako chaku gamba. Che chizo kudakutu. Katika imaze nkubuli na naba gamba. Nemu gamba vubu konyo. Kaya gado kuku okuwerega mungato za president agenda kulaba mukazi ya genzi. Abange nambe mu 2 3 nyatano mukaga musamu nana muenda 10 je bali bafomba. Abange president. Ostegede. Nambe mu wali musilambu. Nambe zendi musili musilambu ebukirize dini busobozi. Busobozi. Busilamu namuwabu kwata bubiye basilamu je balinga ino mukazi omu. Chitufu. Cha busobozi yokubera na makazi boya gara. Anke edini yote kukiriza. Edini chi je tabana yo muruto. Ebitabo byange binganti woweza milioni 10 ku buli account. Muna yo mukazi omulala. Nawe bobo chikolo. Atika tubogama milioni 10 obaza bakazi 10. Akaombi kawera. Andi tomugaga tabela na account emu. Mwafuna yu mwana nkola account endala kasita kuwera chikumi nonya mulala tebaluana gana tebaluana gana mugaga baluana gana badewa tebayombaga ya te kuyombaga na chibuli cheba gala mchipawa tebakutide mu ya te kuchi mukaza ona ine bimmala noli ine bimmala tebalagawa ushitegede okay kati kayima mugambe bigambe bisemba yo atikati kenkubulira kichigendo mukudda ko singa da kayima kasita yete ka mungato za president mukazi shwi oyo nazi zenkubulira atena ebirala bicheyo kere bijja kuolekera bijja nindala dala soka wetu nuli nga tonna malira mukazi budde nawe mwenyini nyinyi nawe mwenyini nyinyi teweso bora tewetegera oyagala mwana wabe ndi akutwalewa omukazi olwa mugamba ndi nkuleta mu kamera kulaga ku bwaguga yaffe yatemerawo yagamba rekoti inze kwe baba bayito wechi sirani ndi basajja bonna bonna balungi bakaluvini kayanja bali eri ngende nawe Nibwashi buli wamugo. Ngende nawe ali mu. Nibwashi buli wamugo laba gwasani. Ati nkubuli do mwana labo abigeragera nyamu na gamba sina jentu ala musajja moyombi. Ne president baba tadde wale akasajja kakusinga ka face. Wa. Yinga baba tadde wale bayina gamu na. Tujja mu saatu ne tukola. No na basiki sipaka ku magumba. Angana zina kumagumba. Ya sikalika magumba ga magumba gana nka nawo galeta kunze. Zile kalinge ente zili ezekala moja. Eh? Ngokaleta kunze kayanja. Kati